kati vukuranga sina chena badenti tena adena funyote inye mala so ngandi rede naba kambi abantu monaze ndi mwete futefu wado msaja asinga wengi nemba lase koti ndi mwete futefu era muchirabe mwena so neba sabana yukanda mwena basoro kujona basoro kujona kwa lero mkumo mkimo uko mchaba su mchaba kwa lebi nungi bingi mchakuwa basaja niyo baya tilako msikugwe siwa na wano kukwambale kwa ngaturi wane wafe Uganda I was a little bit of a fight. Omusajja mukitandika walina akatika kagenda asase n'akutagaza mukaawo kyekize mugongo ebyokulwana we bityo buli omu asobosooka munne naekyo nyawebaka kasakiri mashini yafuna tweninga emala n'obukodi obumala koci wange abukute basala mumumanyi olimpiyani koci wange mulinde basani mumumanyi mwena so bampa ne techniques ezimala management ya big striker nebaza chairman kyambucanani batadde ku mutindo ogusaanidde olowooza kikonde kyekimudde mu mbeera mukubya yafutuuku ensi yonna egiranye n'agwa miguwa so nebaza banayuganda mwena basobodde okubaawo mukume omutima ogwo tukyalina olugendo luwanvu olowooza ki kyewetaaga okwongera mu geemu yo ng'ogenda mu fayiti ezijja mu maaso management yange genda kunyongeramu ebintu bingi kyawulamu ebintu bingi mbulamu ne sapooti yamu abantu wadde mujindaze naye mwongereko mukozese katijjo naye mukozesa ku uganda cranes mukozese katijjo kubanga mulina killing machine atabangawo mufunye abalwanyi bangi naye n'omulwanyi tabangawo enjagalo basoo ŋŋambanga gwe omulwanyi like kikiolaba wawo wetaaga okwongeramu nga gwe omulwanyinaze omulwanyi tewali wabula kyengendo banga kasa genda kwongera kukola training emala nsobole okuba abasajja bali abansi yonna okay fayiti yo wogeraganya zino fayiti sibiri eno n'esembyeyo eriwekuwadde challenge oba eriwadde osinza okusanyukira kale no naade natiddemu ng'omusajja asinga weiti naye kyenjagala bakakasa tewali kyentya naye tewali fe challenge gyenfunira songa training gyenkola emala wenkola training emala ne koci wange mbamwetefutefuzo lyajja basirina gwenkenya nono aliwasinzaokaluba bonna tewali bonna tewali akaluba kyenjagala bakakasa kiri mashini yakaluba kati kyekiddako netegese bwe bajja management yagwereta ntumuire omusiku gwafuuka buli ajja mwekiranga tumanye ebiso bisala kiri mashini alibedde ekyuma kiwagale